bweotunyya pesentegi yabalina amasanyalaze mu uganda bebato nbakozesa sola bebaki bebanji olibeera mu kibuga nga olina mu s olaba tivi bajje bakugambe nti munaku tade obayawekyeza amaka gamwe ag'omukyalo netugamba nti omuntu atalina bulungi ku sente oba kale ayagala amataala gokka oleeta emitwalo ekumi netukuwa amatala meka 3ne tukuteerako caja yamukadde tagenda genda kumuliraano nti acajinga esiu ne tumuwerako btre nepan tkolyoeeye5kua pan bt ne tukuteerako bab ne tukuteerako rediyo ne aja emit3kuwa pan ya eyebanene ne tukuteerako batre ya 24 ne tukuteerako amataala6 wayatuzkuwa

we tukuweerako saiz ne tukuteerako pano battre wyaz matala swiiki socket ona netubikuwaer ovawo nekomplit pakegi yo wabulaadaaoboofnizi byonna byetumensonize tubitukuwerako ne pasi egolola kakadde amuemitwalo kumi eyotukuwerako saizi 4 pano ebanenebakikumi battr tukuwerako te regulato tukuwa inveta tukuwa swik socket matala lamporders byonna tukuwa nogenda nkolaki neweyagala akakadde kamu nekitundu tukuwa pano 5 eyo pano ooza nulawawaemanyi gayo tukuterako bature yakikumi netukuteerako tvi ya free tair size 2 ekitegeeza oba owonya okulaba ekifananyi ngolinatalaba ulungi wabula tukuwa ne waranti wala nti oyo hmm. nti nikesi ofunyemu obuzibu tetubikusulidde busulizi hmm. tukuwa omwaka mulamba hmm. oyinza ogamba amazima gali nti nze njagala eyakamu ekitundu sente zamu sikolaki hmm. siziina hmm. osobola okujja osasula nga tukuwa e zo wabula tukiriza emirundi esatu jyokka osasula ogusooka ogwokubiri ogwokusatu oba okolaki omalayo hmm. nootwala hmm. so nowa e sente nga za bitundutundu tetumugoba